kyosinga okwagala ku mukyalawo kyensinga omwagalako byonna gwe takusanyusa ng'omulaba sente woolaba mukyala wuyo munyirivu mukakamu ate amanyi bwe bakwata n'abaana wazaala omwana olabira ddala nga maama omutuufu omwami omwoyo obugambo obuwoomu bwogenda omuwa ne ku lunaku luli my love era nenna omusajja omulungi soka omulabe soka otunulireko eno olina omwami wamala nalonda nnyo oba naliko ki kyakakola nali ndabisa amaaso munaana baby look at me I love you so much forever and forever. I love her too. More than enough. Manang nze ngenda kwagala. Ogamba otya kyo? Ndi bulungi mukwano mpozike. Lika baby kama mulungi ekiseera kyonna. Mwana boy. Una balenzi kati. Tuyina amagye. Bali bulungi. Wazadde baby naye twakulabye without even a week ng'ozina amazina okwekuba. Ndi munnamasaka ffe tugata mangu. Tuli bakyala baganda. Temulinda kuwonamu. Tuwona mangu. That's the thing. Naku 3 baba bakunyize bulungi oba ozze ku normality. Bw'oba ng'ozadde bulungi. Wazaala bulungi tebakufa. Nazaala bulungi. Obukyala obumpi twekolera amanya mu kuzaala obulungi. Tuzaala bulungi. Tetuzaala abasajja abawanvu. Abaana bo essaawa eno wabalese wakuba kuliko ne baby wabalekedda. Abaana bali bulungi baliyo n'abantu bange. Mama wange waali, muganda wange waali, senga w'abaana waali. Abaana bali safe nnyo. Abantu wapostinga batwe bakulanga ozadde ne bagamba ogoba ki abaana ngo bazzaako kumukumu. Nina njagala, nina gwenzaalamu, nina njagala bannange. Twekaza bwekaza naye ffenna tukimanyi nti ekisinga obonyabonya abakazi obutazaala tebayifuna abantu bategeevu be bazaalamu. Edawo nesina musajja mutegeevu gwe manzaalamu nenze wange ategeera ate waali ate ayagala abaana ate nange njagala. Nga muvubuka nnyo mukulu kuba nga nsingako emyaka 2 si kinene nnyo. Muto kale muto nange ndi muto. It doesn't matter. Love matters. Tuba tweyagala. Bagamba abavubuka abato basumbwamu nedda kati baamiru nga bano. Nze kunze simulaba nga muto kuba mukulu kunze kati simanyi otherwise bagamba obuwala obuto obusumba wamu ate nange ndi kito ku ye. Abantu gamba nti no ozaala mangu mangu gwe tekyakunyizaamu. Sizaala mangu mangu. Naye we mba nzadde mangu mangu. Chance. Abantu balina low infertility issues. Banoonya okuzaala nga Mukama bw'amuwa ekisa asobola obbagatika. Naye nga tekisoboka. Kati nze ngulaba nga mukisa. Atakiyitanga yatamanya nti mukisa, but to me it's a blessing. Amilo abantu ensonga ezo we bagamba nti wo munno omuzaalamu nnyo gwe amaanyi ge mangi. Ate wali yali akiŋŋambye. Ate bazi tebakyogera bagamba congratulations. Wallahi tebabiŋŋamba. Naye nga mugoba ki? Tewali. Buli muntu yenna alina famire. Lwaki Mungu wa baba wadde ezzadde osobola oddigaana gwe toyagala baana? Kuti olimba obaagala teri atayagala baana. Sente ozisobola ozinoonya n'oziraba naye omwana bw'agamba nti abuze. By the way sente tuzinoonya ne ku myaka 6 ng'okyazinoonya kyokka omwana waliwo time nga tokyasobola mufuna. Goli y'abaana bo y'abaana bano. Omwami wange baayagala.
kubanga neezaalira of course naye ate naye nina okutunulako okusaidi so baayagala benjo zaala mubuuza ayagala bameka oyagala bameka ya mupiira wabula mungu bonna banampa mungu bonna banampa ya mukyala wange ali ready ate ne music ya by the way kutudde kusonga ya music abaana nga 10 bakuba nze omwami wange baayagala wagamba buli mwaka webuba lugendamu okay batugambye nti embaga yammwe eyengedde era essaawa yonna bannamasaka tigenda kutokota yammwe egenda kuba etya embaga egenda banga ya straka ne sizamani yakusasula batugite enamboole egenda beti eyaffe si yakusasula ate egenda kuba y'abantu bonna tugenda kubeera mu kisaawe embaga tegenda kumala waka essaawa yonna omwami ajja bannaye ab'e Masaka abantu bange essaawa yonna omwami waffe ajja atutwale officially embaga egenda beera etya yakusasulira ng'ezaliwo ez'aba straka egenda beera embaga yaffe yabwera ate egenda kuba ya buli omu era egenda beera mu kisaawe simanyi oba namboole enaamala naye tujja kugezaako tulabe embaga egenda namboole takiwanise wekirina okuba it's worth it tulindiridde kimala amir onoomalako ne namboole ogiriisa yonna kyoyagala kikuseeza nze omukyala mwagala mwagala era ndirwedde okukola ekintu kyonna kyaba ayagala njala ku mutima gwabeere ng'alinako ebyafaayo banga ki mwezi gujja mwezi guno soko tupireko essaawa yonna mwemulinde sijja balabula bambale batya kwolwo olunaku banambola egenda ku tuli bannamasaka tulina okwewa kwambalwa nga twewesa ekitiibwa nga we bambala ku mukolo naye wetulabamu nti oli mukyala mulokole ate ye musiraamu mugenda mukikola kiti agenda fuuka mulokole baga ofuuka omusiraamu ekyo tufe tumanyi we tugenda okukikola kyama kyaffe oba omwami yagala omukyala asiramu mungu kyonna kyaba aleese aze ekikulu kya byonna byonna nti waliwo laavu n'okukwatagana ffe ng'abantu kyekisinga okuba ekikulu tulimba embaga nga kati bwe yakola fiye paka lyo tetugiraba nze ndi musajja atuukiriza ssaawa yonna abantu basuubire ki ku lunaku olw'embaga banaye tulina akayimba akapya tujja bakayita new kama kayimba kalungi ate tubadde tulina guno omwaka tulinawo let it rain lukubye omwaka kuva January paka kati ab'emikolo lwe baagala lulimba lw'amaanyi nnyo mwami yaleeta akateeso nti ne bwe babakola ki oli tolina gy'olaga luyimba lwange naluyiza mwami wange twaluwandiika out of love era nga we yaliwandiika n'omwami we nedda John K yaluwandiika naye nga twakiteesaako nga it's a dedication song for my husband love ebaddewo nnyingi omusajja njagadde nnyo omanyi wayansangira nali katono nnyo neeraba wengeze anjagadde nnyo ambeeredde wampadde essanyu tandika mu nju olaba mu bintu nga bino nga batuyisa ab'emikwano omusajja omulala agamba sigala ewaka naye yaŋambye nedda tulina okukola ssente tulina okubeerawo mikwano gyaffe situka tugende nakubira designer wange nabantungira olugoye nenzija he's such a lovely man bawange mugagga abamumanyi bamumanyi I don't have to talk about that he has enough money to feed me and my family omukazi tasigala we batamulabirira by the way I'm telling you fena tukimanyi he has it all look at him mbuye gwe manager wa chosen baking nga yebaga ensonga nze kukikolagana ne music we ndiwo okuteekawo omukono mwera muyambako ne manager enamba kweri ku platform ze mumukube kweyo enamba mujaba mutufuna ayinza ogikwata oba nze nyinza ogikwata enamba eri ku platform ye
Tofunye mu kusomozebwa ku bafaani basajja because batugamba afuna omusajja n'amutongoza afuna mu challenge nti bate bakyamuwagira nnyo nga mu kisooka. Nze bampagira nnyo ate bannebaza bwebaza. Bambi Becky webale kuma musajja bambi kikuume mukumagane musonyiwagane so nze si complaining nga banjagala. Yakyasinga okuleetera osalawo omutongozi omulage ne mu bantu nti yono omwami wange no matter what. Nze yanjagala saamutongoza mbuno omuteeke mu bantu na following omutima gwange na following love yanjagala nenkire I letted it rain. Ng'okuzaala kuzzaamu emabega abayimbi abakyala kituufu. It's not true. Golaba nze emabega. Tekuzza mabega. It's a blessing. Kwongerawo love wakati wo n'omwami wo bondi, future plans. Kulungi. Nga tumaliriza ebyokweyagala awaliwo olina abaana basatu naye kuliko omu ataliwe co-parenting. Bonna babe. N'omukulu bonna babe. Beba mutebi yes mubuuze mwana tomugaba mu kika kitali kikwano bonna babe. Tunuulira ogenda tuwayo ekivvulu this year oba next year tukugumiike era nakyo saawa yonna kijja next year. This year it might be this year we hope kubanga nateeredde nazzeewo so saawa yonna kijja. N'ebivulu wazzeemu okukuba tolina budde. Of course olaba ndi wano course ebivulu mbikola.